Yes. Episode yokutano. Katundu kankaga mutano. No mutaka ISP Uganda. Aka Evanite. Katandisi. Church lese. Abanebe chitanga labo na wanu. Truth. Baga manto mwana yu magombe yeta agibwa. 早就察觉到迷茫之子啊就在这个世界上 拜见光明之母，好久不见。俺都得过来把人家不弗拉曼尼亚克。您确实，俺那路去过，把土的母芒果，把那把土的麦伊内片物，把木头瓦那，阿拉卡巴萨巴斯，我库巴布木头瓦那，把土的母芒果，好像挺信的。我俺也不理阿巴斯，我干嘛木斯曼尼亚尼木阿那瓦斯坦，阿特尼安托瓦尔比卡奇克里萨。 今后若谁再说我是冥王之子，就不要怪我不客气。捉你的床。俺俩哪会一直比我大力？宁秋，哼，秋娜姐，来，外么俺那王给外哟，秋妮，马斯特，七七，非得我打你死，管你爱。是不是玉兰娘出来？我罗木他王那那起的起来玉兰妮？何人所为？ 啊，你要去过是，要不我马斯特丘尼把那个去打亲自别个，马斯特丘尼也去打亲别，把我们这个上台去的，马斯特丘尼也要亲别，你要跟我为这个人生牛，真努力有木他玩呢？见过山主。那么你那他不是也马斯特？我是三先生。把那个拉姆斯萨，莫想你想，也不是那去替我穷呢，那我们三妹去比他穷呢，那我们可过去，你要跟我为这个人生牛。 山主，修行代表齐聚于兰杰。 子虚有的传言。 Master Chisan, eno tempo mumango ya jituwala. Guno mukolo, guku nganya bakabazi. Okweto lole nsiyo na antu tudena bakabazi. ISP mnyumba. Eva na itinkaga mutan. Ono ya ringanga fuzi wanu. Abadechi da achipi. Nga baganye chiko ze sanga. Bandange master nkula musiza. Yatunula sang sanga na yela likirida. Na yela likirida. Bamula Musa, nenga simu sanyufu. Na wa chuni, nga waine riba panga. Echide chinonyo mwano wa sitani. Bachibiri bachireta wanu. Ya jirandu laila. Aba indo zabuli omunga wazi. Tuoma. Mbade sabatu ule tugiri. Aba ze, bona wali wanu. Bakaba zabo mutawana. Ho! Eva na itinkaga mutanu. Bunoketi ya mtudi bunyumiza abana na abazukuru. Evanite nkaga mutano fuzi jali alengera buli ekigenda maso munsi aline namba m omukabazi namba m jinyulanje omukolo gwalero ngagula bikagugenda kuba gwa tabu lashe musomesa lashe di gen mutowa fene sangsanga bana abera bulungi bachaliyo nya haha zaugu kisani ngabo yabachaziza abalabirire yanamanya fuzi alabanga wali obuzibu Filmu yagenda maso. Echal kuntandikwa. ISP mu nyumba chitokota live. Tugambye dolwe mumango. Yohwa yosho. Nzenga baoshu mbade na chentesa. Baoshu nasi tukomukongozi wechide emya 16 emarega
twala bubonero butategerekeka abatabazi b'ensi yaffe bakuŋŋaana olw'ensonga Baoshan Temple nga bayinonoonya omwana w'emagombe baatulagula nti omwana avudde emagombe n'ayingira ensi eno mutabani wa sitaani. Yogera yogera sabula n'asituka madamu Chuni Master Chisan omwana wa sitaani ebigambo ebyo bimanyire awo ebituufu owakana Master Chisan bamugambye ebigambo naawe obimanyi owakanamu abakabazi bonna batudde masita yeegaane yagamba buli ali wano muwulire ffenna tumanye ekizikiza ekitakoma kisembedde era si lugambo weebale kwogera obubonero bwatandise dde okweraga omwaka oguwedde owooluganda okuva mu akademi yagenda mu nofipo n'azuula ekizikiza nga kisembedde mpolampola era nga n'ebbugumu lyeyongedde n'ennyanja etandise okukyamuukirira wangi buno bwonna bubonero obulaga nga muganda wange w'asoose okwogera omwaka oguwedde abantu ba Huang nga muganda affe nambe mubwakasizza mwenna mukitegedde kati ebiseera tetulina ebiseera bigere nze omulimu ogwankwasibwa mu bakabazi kunoonyanga gye tusigala nga tuli balamu ng'ekizikiza kisembedde ekitegeeza omulimu ffenna abakabazi gwe tulina kunoonya mwana wa sitaani tumutte tolaba madamu Chuni atayagala ningi kyu atandise okusudiya ekyali ku ntandikwa owaye mwami 13 olina kyoyogera ku mwana wa sitaani weewunye gwe basongamu olunwe n'amusoomooza nze gamba kimu namukadde lekera ebyekisiru gw'ensonga etuleese wano tutebereza gwe mwana wa sitaani wangi sansang waŋŋambye eggulu waloose omukazi omukadde atiisa nange nno kyandibanga ekirooto kye kituukiridde wuyo omukadde atiisa obujulizi buluwa nnyabo emyaka 16 emabega omukongozi omukulu w'ekitangaala yagamba omwana w'emagombe baali bamuzadde mu maka ga jeno era gwe kwawonawo yekka maka ga jeno gwe batta ne famire ye yonna kati si gwe mwana w'emagombe si gwe mutabani wa sitaani ninkyu bw'oba si gwe ani ayinza okuba omwana wa sitaani wano eno wonna mu mango nga yegwe gwe ekawonawo mu maka ga jeno ninkyu yasituka n'abagamba abaaye gwe mugamba si musomesa sangisanga yafudde newe biba byo ebigambo bye byasembayo tebigasa kubanga kakibe ki kakibe ki tewali atakola nsobi era bwe yakola ensobi naye ne bamukwata ne bamusiba Wei Guangming mwagala kuŋŋamba nti nno Wei Guangming yali mutuufu tempo ya shiling yali nkyamu baasiba omuntu omukyamu gwe namukadde njagala osooka omanye nti ebizibu byatuuka mu UN lwa bigambo ebyo by'okuwayiriza ebitali mu nsa ono omusiro yeepankana akademi leero owedde tukulina namukadde ono akakasa ninkyu ye mwana wa sitaani era amanyi leero gwe mukisa gw'alina awolere eggwanga olw'okufa kwa mutabani we ninkyu gwe yatta naggambye kano 65 eno bagiyita evanit ne nanyiniza butundu ISP tuli mu nyumba eddolwe era nze neewunya fuuzi obutakulaba nti oli mwana wa sitaani alabika talina bya mugaso birala mu tempo omu bawushi najyayo ekide bamugaa takikuba yagamba kino ekide kya Yulan era kitukuvu Brian ekide ekyo mukyekinoonya omwana wa sitaani
此灵所用之铜ekifego ekyo bannanga ekide ekyo twakisamu amaanyi ne zaabu ne diamond n'ebimuli ebitagambika era ng'ekide ekyo kyogerwako mutianting kimanyiddwa kya mutawaana nnyo ekyo ekide kimanyiddwa mu kulaba omulabe era ne kitegeera omulabe y'ani ekide ekyogerwako balese ekide ekyomutawaana njagala wetegerese nnyo Yulan Bell明王之子下母干灭切切的为其不可去挂托马纳斯坦无力的杀巴格拉挂坦宁去了耶西陵何至宁切巴干灭切切的这七那么苦死了那么多人阿巴图班吉阿巴诺尼马纳斯坦关十几罗奇为关个名字巴姆特那托阿勒奇的耶那诺尼马纳斯坦瓦里宁阿特巴纳姆特都你在说这铃铛真有那么好用吗obada lechide chino mugasu ani na nyinicho elechi tufu chechiruwa mbade nga rinu ya bulimba pusho 一觉醒来发现他这条裤子上的铃铛不见他不得急死啊nga damba jerega ninchu nga ba jeregerera tukena maso ni nachi aba echaga na uli lechide bachikuma uli le 不觉得很蠢tola abanga mukadiri yogera bya kisiru影响你别不是冥王之子obada na toli mwana sitani bakube ekide tukakase ini iga nanga ogenda kubonda zento ina musango ne bajja ekide baushu muzei shisan yamugamba take ekide wansi tokikuba lwaki banaye mwena muwulirize镇殿之宝天罗帕您穷阿达木萨嘎降服世间一切您穷阿达木萨嘎诶这些巴里纳 Master Shisani 阿提德阿嘎马提木奇库巴图给那马索艾瓦那也听阿嘎木塔桑桑阿瓦斯卡阿那亚巴杰雷嘎阿嘎尼诺罗罗萨布在铃铛没有响起之前诶这些阿提琴纳福嘎木费瓦诺瓦吉Master yabagamba mu bwongo nga tebalina kuba kide ekyo muve wano abalala bana nga tebawulidde nga tebalina kuba kide muve wano wanji sangsanga nasituka yanga master mbulira nkoyi tinde meyo woja sang mulide sangsanga akoyi ye mwala we kitangala omusika wewe igwanga mingi waigwanga mingi yali anonyo mwana wa sitani ne batambula bagende sangsanga ewe mubuganti bwe mamutidde wulire ekide awo mba nkukwata tofuluma Rottenwood Temple Master Shisani alaba yagamba mufulume temmaganya kuba kide nawe kiba kyetagisa okutabaushi mumutte temmaganya kuba ekide Master bagambe mu bwongo oba mutamutene ete mugabanye kuba ekide fuzi nasi tukajyali banange rengere ekide kyagala kukubwa bano nyo mwana we magombe aline namba biri owaye mutabani junimu kiusing tuwa nyen emyaka jemase nga nkutendeka omanye obunafu bw'olina wuliriza wo kumpa meyo sya sisu ne ban nandi banga siri muvumu nnyo nga muto waffe namba 13 kugula lutalo ku bantu bonna twala yifu oyinako obuntu kanji amugambe sisobola kugula lutalo ku nsi yonna nga muto wange namba 13 master nali manyi training esobola okufuula omuntu ow'amaanyi ekimala naye bwe nafuuka ow'amaanyi ate nasigala neebuuza ndi mumalirivu okubeera ow'amaanyi oba nedda yibubu zosang dienfeng yamugamba tata genda ng'otambula otuuke ku ntikko mpola mpola oba si kyajja kulemera oguwansi awasembayo era mpola zai shengming zung zui jiennan de akaseera akasinga obuzibu training kakwatagana na laavu mukwano ninkiu ne batambula bagende bannanga omusajja ekide n'akikuba masita namugamba oshi obadde ki takikuba nakimugjako bananga masita n'alwala bawushi n'akisitula ekide ekinoonya omwana w'emagombe nekivuga emisambwa gyonna ku ntolo negisituka
Fuzi yagamba bashaho kongo bataka inzaction. Kivuze! Kivuze! Ayi bajaje fa mutubulire. Omwana wa sitani ya ruwa. Basubira kino kwata ningi chu. Banaga rinyenye binonyo mwana wa magombe ne rijja. Na film. Nagambe pate singo kuba ya mutana mu Evernight. Eno season 2. Pati ya kaga mutano. Edole tugenda kola bubiri butumala. Ebinyonyi ne rijja. Laba filimu ebinyonyi ne bijja nga biraga omwana ali wano omwana wa magombe agenda okomandinga amagye ga magombe abakabazi bonna mu nsi we bali pandanga laba filimu ebinyonyi ne bijja sangsanga mwana wa kitangala omuliro omweru ne gumwakako ekitangala ekimwakako ninkyage nokulaba nga tayina kyaba bulijjo ne yeeralikiranga agamba ye mwana wa magombe oba Sang sang Echitanga nechimwe tolola Niwa mshizu na Katibu bade mujirajiro mwane magombalua Eri nyanyine rie tolola sang sang Panangirengira Ninchunga damu kudula Kuba nechechigena basu Bonaba manye mwana waka tonda Mwana wachitanga ala Omusika we mbuga echitanga ala Sang sang Ah Mubande mumanyira munze mwana wa sitani kati mujire mundaba tama nchiri mabega sang sanga echide chimukute sang sanga agenda abantu bonna basanyaladde nga tama nche batunulide bonna bade basubira ye adula aseka naga nelinda ku bonna batunulidani Sang sanga Dot of light Asubira okusikira we igwanga mingi Saba kongo siwe chitangala Eria igo mwana wa sitani Sanga sanga kwe ya kwase ngule nobu sika Ye mwana we magombe Tufude Sang sang Ye mwana we magombe Ninchu ya litanda manya Achuka alabebo na chebatu nuri de Banange nga sang sang echide chimukute Oh Laba tagali. Na uri langa fobu lumine ye changa na abyo cha Sang sanga Nebimu situla na asituka mubanga Ninchuna jala re Sang sanga wange oh. Masita chisani chinabada chimanyi Chovola bobeda bagama muduke mugende Temuganya kuba chide chonga muri wano No sasira na achari yewelu Nage tukena kula bako party bidizo kazimala Indala muna tunka na rechi vanda ISP Uganda KTM Productions Lua events Oh, oh. Turi dorwe Chivanda chitokota Ninchi ya chuka nganyize Sang sanga we Muchara we Gwa gendo kuwasa Naja yaka sare Aka tempo Mbwa mwe Muko se chachi Nehe changa Naluba baushi Kata mute Naluba chuni Yechaya
mukazi mukadde naye mukabazi na mukadde myaka 8 naye mukabazi wamutawaana namukuba ninchu mbwagwe muyaye gwe wuliriza wuliriza Eva na itinkaga mutanu tukakole dedorwe nasoka jambolera yabwe ya bulaka nesoka etakulusa sangsanga kubinyenye rimu kutte edo mivuli ina amani dama mivuli dama mivuli dama mivuli baba Eva na itinkaga mutana ISP Uganda chitokota chitokota uva tautuwa 就别再让那个铃响了。Master Chisan， 奥昌，我连个人背那个那 maso。你女的是？Tutegede mwana wa sitani uno。一个交代吧。Toina tukweka chama， fena tutegede kuna mwana wa sitani。Master Chisan，这到底是？这几个那 maso，不离啦。Chitokota chitokota chitokota，abakaba zibo na muzibali wan，abakaba zibo na muzibali nyama mwana wa sitani。 啊，朱丽多。啊，我来告诉他。卡里木阿南，你看，古布里的。宁缺不是命。宁缺是为么？那为么？公呗。桑桑。桑啊桑啊。桑桑啊。才是命王。耶木阿拉瓦斯坦，耶木阿拉瓦卡巴卡为么？公呗。王吉。桑桑啊。 abashiringwe bade musubira okusibira okusikira esabo lya shiringi eliyetitangala ye mwala we magombe ni amtini tauda banange tulabe mwala wa sitani kabona rana ta tetuina muganya genda mwami 13 wa academy wanika oye sangsanga tumutwala dashi ningchia kama master 我老师让我来着。你们以前说的是光明。你们以前说的是光明。现在你们又说他是冥王之女。我只知道。 nze manyi kimu namulonda mu bifunfugu ng'agenda kufa ne munywesa obuugi n'akula asobole okukula afaanane nga nze yenna ayina ky'agamba awo ye muwala wange takwatwako si muwala wa sitaani nga ye mwogera oyo ye sangsang sangsanga wange ninchu mwana wange kakana teke ekyokulwanyisa ku ttaka mbadde njagala nkubuulira amazima ng'owuliriza njagala ejjukire olunaku mu mpuku nakwata omukono gwange ne ngusaagulwa ekibatu kyo ne mpulira obunnyogovu nga bunsemberera akaseera kwe nakwata ku sangsang we namanya ni sangsang muwala wa sitaani naye saayagala kugamba bannange kubanga kano akabonero kanjawula akatuweerezebwa sitaani kamuli mubiri ekyo kimu kabaka we magombe ninki mwana wange gwe wafunako endowooza nti fuuzi tasobola kujjanja bulwadde buluma mwana oyo temulaba nga obulwadde bumuluma si bwa bulijjo obadde tokiraba bulwadde ekyobulema fuuzi tekisoboka fuuzi wange talemwa ayinza ate obutamulaba nti mwana wa sitaani teri muntu atalemwa mu nsi muno kale n'olwekyo kyobola fuuzi yakusabye oleete sangsanga mmulabe yabadde agala mmanye ki ekiri mubiri gw'omuwala oyo lwaki yalemedde omujjanjaba obuzannyo obusatu bwe twategese twabutegekedde sangsanga
kyenabadde suubira ku lawundi esooka yakoze n'ayita we nabadde musuubira lwaki mwateze bwaki yagamba obuzannyo gye bwabadde bugwera obusooka yakozesesa okubala kw'omu bwengula okwo kwasuka ku maanyi g'abantu b'ensi eno n'awangula lawundi esooka era mu eyo lawundi mwennyini yabadde amaze tukakasa nti si mwana wa ku nsi mu lawundi namba bbiri ate sangisanga yalonze bulaaka mu kifo kya wayiti era masita dongoming ne yeewuunya yeetegereza masita dongomin yeetegereza ebintu byonna ebibadde bibeera mu kyesi lawundi namba bbiri yagweredde mu ddulo nga kiraga nti amayinja ga bulaaka ekiddugavu n'ekyeru biri mu kukontana wangi lawundi namba bbiri nayo neetukakasa nti sangisanga ye muwala w'emagombe wangi ninkyawulira naye ate masita dongoming yagambye omuntu ne bw'alonda bulaaka oba ekyeru kisinziira kwagala kwa muzannyi era kibeera kwagala kwa muzannyi naye sangisanga wanjawulo yadde mwatuuse leeti munda mu tempo naye naawe ndoza wakiwulidde mu lawundi namba ssatu nti sangasanga yamenyeka akazannyo ako mu ssaawa ezitasoboka abantu b'oku nsi awo abeera afudde bonna abaliwo bakimanyi nti mu nsi muneeno teri asobola kweka kyama wansi wa njuba kimala ne kivaayo sangisanga mwana we magombe lawundi z'abadde ssatu zonna gye zagweredde okubala okutali kwa bulijjo okuba obubangufu obutali bwakuno n'okumenya amateeka g'ensi byonna bimala nga bireeta ansemu ate ansa gy'otayagala kukkiriza ninkyu nti sangisanga ye muwala wa kabaka w'emagombe eki muwala wa sitaani tulaba evanite 65 ISP Uganda nabagee tugenda kulabako bubiri bwokka mugende kuba ekibanda n'empimu kuba ebatabuleeta ninkyu yasooka n'abasekerera n'abagamba ŋŋaanye ninkyu mukabazi wana waatudde wejjudde abakabazi abasinga ku ddolwe n'amawanga amalala abavudde ziiru essamba damba dwasi bonna bali wano wuliriza mwanange ninkyu obadde ne sangisanga okuva nga akyali mwana muto naye olina by'oteetegerezanga tolengedde ebintu bingi ebitategerekeka maaso awo kangeze ambuleera ya bulaaka eyo eyo si ya ku nsi kuno gwe tolaba bulijjo teweebuuza minvuuli eyo omwana yagijjawo erina amaanyi agatagambika ninkyu byamutabula ansa ntono ebibuuzo bingi ansa ntono bamugamba eyo minvuuli ogiraba yava magombe emyaka 16 emabega abasajja bafe abakabazi abagenda mu lukoola bonna balina ekigendera kyali kimu nga banoonya muwala wa kizikiza muwala sitaani ekiro ekyo shahu yasaddaaka jenolini ne famire ye yonna naye omuwala ono yali kumpi ne famire ya jenolini ng'ali mu kaalo g'amaka ga mwami zenge ninkyu olina kyotamanyi omuwala ono ye sangasanga amaka mwe baamuzaalira galinaanye agataatawo bwe yali abeera jenolini ne taatawo amaka mwe yali abeera ga mulirwano n'amaka mwe bazaalira sangasanga baalina kutta famire ya jenolini ne battamu eyataatawo ne jenolini balina kutta famire ya zenge baali ba mulirwano famire gye batta yali nkyamu omwana wa sitaani bamuzaala ku mulirwano ne battamu famire ya neiba bananga osaanyawo famire y'abantu yonna
sangsanga yabasa babigamba ningicho sawenu babigamba ningicho esawenu banerengera bamugamba echa sa family yo echa sa master wo ne tata wo sanga sanga awonna bitabuse achalye bweru katandika butandika no mutaka Uganda chitokota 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 bakayita Evanite season 2 katundu kakaga mutano kekali kaku ako kekali ko baba 13 sibu kama bo mutulekera sangsanga wano gwe tugenda kule ko gende mirembe kyenching academy ejja kusima chokoledde gwanga academy ejja sima nto tulekedde mwana wa sitani master chisan mingwang zhenyu umwana nga tumutegedde joching zongpai Fabaide ni pavilion ina balala. Tetugenda muganya kuva wano. Uliriza. Aba kama zibo nabaga masang sang. Tava wano. Yanga master. Yanga master tide. Sang sang anakaba. Ningchu ya jia. Wete gere zinyu. Bami ningchu ya jia. Alare sangsanga. Kati de kakasi katu embere kati isiza. Embere kakanze. Abadene sangsanga ulambobu na. Najukiranga ya kamulu onda. Natambulanga na yeku mugongo. Bamugamba amuleke waneno bamute ye mwana agenda lete ekizikiza munsi banerengera bayise mukasera akesanyu namaziga ne sangsanga Baise mumbele nziwe tagambi kani sangsanga Na yere roba mugamba sangsanga asigala wanenu Gogene mirembe Bambi yadiriza kumimua Na mugamba Munango kufobu toze nchimanyo li special Bianga master nsonyua Bwe mbaza na sofa mire yon sonyua Shia Yanga master Nizo Genda andekaba anzite Kuruno ndaba Saga la kuteka misango Dero genda Wanza mkwe tewe Katinga mkule kanta sanga sanga Ningchuta ganyi Zenlusha wakani shola Echon chikugambia mirundi ne mirundi Wapuwe anis Sigenda kule kakufa Ayogela chinenu Guno musangu kwa bakaba zibansiyo na Sigena kule kakufa Sang sang Sigena kule kakufa Ningchua ganyi Filmu yegena masu Ningchua yanga Bandange rengi na moshani shani alaba Omusajione ya muleka Nga asase wawa se sang sanga Madamu chuni Abadagala nyo kuta ningichu na yaga mbaka ngenine sang sang Wae ningichu Iwe wahu Manyobu za abu zogula bisera Chandang suye lai jiu Olida akademe jie kutasi Chandang suye Na ya akademe newe neba ye panketi ya Tegena kujia mwana wa sitani wanenu Techisoboka Tugenda bala gafaya Ho Abakaba zibensiyo na Bonabe gasi Baga sang sang atava wanu Ningchwa ino sala wolu warero Sangsanga amuleka Wabamu tuwala Naga sangsang Situka sangsanga wangi Yanga master kwa mkwatemi mvuli ya fi Neba kwa tambulera Obala ganta chari ne sangsang Neba kwa tami mvuli Banangi Choho shuyan yoyo shumu kwanzi
bino tebiri mu academy. 小时候那些年, bwe nali omuto, 我还不是书院的学, bwe nali siri muyizi wa academy, 背着他翻译, nazunganga na sangsanga netwambuke netuwalampe ensozi paka mabanga. 想杀死我们的人, ebisolo byonna ebyagala ngu tutta, twaberanga babiri ne sangsanga. 齐山大师, Master Chisan, 我今天必须要带桑桑, 我们要送你桑桑, 我们要带, 阿拉一的, Master 那土路里的阿巴卡巴扎巴里瓦诺, 把那个不里天婆要的是, 宁秋, 阿特 Master 穆瓦的, Eva na iti yomu taka Uganda. Ningchu. Mwana nge Ningchu. Fuzi rani tai sang sang. Fuzi ya kule sole te sang sanga muden road. Loteni wudu tempo. Ukila love. Echitegeza nabadeni no baku umano bala bidida. Na yenswade. Umeo banfazu. Sisoba na kule mesa chigenda kumena waneno. Ndangshangji. Sisoba na kule mesa msajono kuhuba chidecho. Nswade maso ka Fuzi. Nswade yabampademba kumene nemererwa wangjini sang sanga mwalawe magombe situganye na yera muyizi wange kubanna mututengo muyizi wange bane master eno sawa nzibunyu achali welu chitokota chitokota chitokota. Yanguwe na bidekano Eva na itinkaga muta na ISP Uganda. Master na muwe ngaro Sansa na mga sangsanga. Master ya muzadengo muiziwe na muwane aponaria ya mwadele pera na alia ngomu iziwe abana bano babadeba sekanga banyumia era master ya bagade nyo na ye chigudeo taso wade chimiliza bambi ya leto ubugalo abwe sang sanga ngomu iziwe sang sanga nga masika kama yitam bami ya lete ngala kwate Master Chisan. Master ngalo nazonge na yo Master Chisan Shiva bana ye master. Master na ubulade nebumwe yongera Chisan arabe katagenda sobola bayamba imbere ganye laba chuni wasika somulim mwala sitan wetaga kuta abaye mwaka lambate. Eh? 与我们全天为敌吗? 我要给他哭哭了路他路哭飞飞呢 Ningchu 你们全都要 Yabagamba 要给他路面 sang sang 那我们只能与你们开战 啊我路面了路他路 都把你抢哭 给他起来了 Ho Bane mo shani shani Yagamba Ningchu 给他哭了路天 Bane ono abasobora 不了了 都应该有了个 Mugarezi jiao 他一他哇哇 Ezi jine zikarwa bagai sang sang taina jaraga laba film aba kaba zimwena mutomo na sitani oda laba film kwa Ningchu nagana nagana yayanga aganye aganye laba Ningchu kwa Lava Ningchu Agani Agani Alo Agani Chichichino Olimba Banange Agani Ningchu Yayanga Eva na itinkaga mutano ISP Uganda chino chetu yita chitokota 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 lava Philip vai tukenda tukenda
我把那气鬼，把那个上山的发了，我去了。阿干你，你去阿干你，你是来打把西林的，你是来打把西林的，你把那他妈你给去唱歌了，把木瓜的。Chitanga na chigana na zikiza na aleta mifuri bulaka chelu chigana na bulaka na agenda arimba mosharishan na jayabe abaye mulindeko ato mwana wanga badechi mosharishan asasa uye gata kuningichu agenda tuka welu nga mamwe tolode eva na itinkaga mutano tulinekaga mumukaga bana wakabale telabe dorwe Nachi!光阴如梭，春去秋来，昙花谢花开，谁的心事被岁月掩埋？若这场梦像一只鸟，飞不过沧海，把天亮之后继续空白，就算爱是最微弱的存在，也愿把所有阴霾都驱散，谁在为谁等待，谁又任性责怪，时光匆匆何去又何来，我不愿为你别起身，我不怕陪你跨越山和海，听窗外风雨举杯消愁多开怀，问清楚的苦衷谁又能明白，任时光飞快用一生等待，不为过去和将来，时光飞快，用一生等待，不为过去。